ndaira furufiga njia kukuga. Bova toleke dao kunjogera kontina wala sent. Njia kwaze njino musajja akola. Omusajja wanga alibwe wankole lera. Nange anti Kaduuka from day one ndi mukazi mkozi. Furu figa watu leke dao kunjogera kukuga kuma nyako. Ndaira wallahi billahi wallahi. Ngenda kukuyiganze kenyini nja kuswanyura. Uyugo kwa galaba ganda banoli kilawo kuliengwe. It is the final channel B in the no. Wanai. Loko dao niwe na gwira ndoza. Ababye sunga. Ababye sungo kola. Buli omwagamba mugalo we gugwa. Ngenda kola chino. Na ye anti Kaduuka. Yesu nga mugalo kugwa. Kugenda kuba kuba full figure amuleke mukubiro. Full figure ono. Amanyidwa nyongo mchara. Mbu ateri antama, mbu na wasaji abakuba, banama ulira abakuba, taina kwa atakuba. Na ye, mwana mwala hati Kaduuka ye ya gambie nedda. Ngenda kukuba, otandiko kuwa mbantu echitiwa. Chino chafude kuchi, ulufiga mbu aina interview ya kola. Na agamba hati Kaduuka yali asente, lunureva musiba. Mbu yali asente, esike mbu gana mutwala, bichi. Na hiru achi mbiogiranga hati Kaduuka wali. Hati Kaduuka kamubawi. Mtia baganda wanga balu njinze sirifai njagala okutambuze video ne tukeri full figure. It's my last warning. Bwechiba chisoboka etuke dala kutamale mirundi junior. My last warning. Full figure weba lekola interview no shimanyanti obulamu. Bwachisera. Full figure mwe wayo ne mutunda emyoyo jamwe. Na yu wakole nsobyeji. Wera bilanti okugenda kuwa kasente keba kuwa kaa katonu. Bari bakusika eriyo. Te wera bilanti umusajoyo wa muvuma. Omuntu gwenjogerako alimu olusayi weyo saidi ze wafe. Atenze ndi munyanko limuchiga bino okugamba mazima. Furu figa bigamba benabe wakoze sango vuma omwami oye mare gao. Nga tebanna kuwayo kasente akatono wekati. Ya olite yera vida. Atete banda baku yera vida. Baku manifuruji baku jukila. They know who you are. They know the person they are dealing with. Simani loachi mkwe sana uruzungua. Full figure kwe kumanyok. Oru nakuru onadamu okogera kulinyari angenti naria sent. Ugenda kumfuna mwuzi. Njagalanga COVID batutade. Ngenda kuwa babida. Omani chirunji bale teteka. Oveyo. Ola ge video. Ogambi embu esike mbuga yeyantu wala. Ojeyo video yunga tamblane esike mbuga. Nga nyimi la masogomu zei. Nga mpasenti. Omani mudonka ananyogwe kumanyoko chisirani. Furufiga anja kukukuwa. Tola banti baganda bano bakwewera ne bakuleka awo. Njia kukuwa sana ngalo zange bilize okula ira njia kukuwa ze ndi muchiga munyankole njia kukuba. Wera ndi gudunze nawe tetulina mama tetulina tata tetuchatia kuswala. Fune tulina baffe. Abaffe bennyina mba wechitibwa. Ne wankuba de oba sibafunye mu kirungi oba mbafunye mu siringa gwe eyachawa abe wamwe. Nze njia kukuba nkwagaze nabe wamwe kubanga beboka abagendo kuzika. Abala tebakirizi wakusembira kuntanayo. Todanga mu. Olunaku n'olumu okwogera ku linnya lyange full figure na twala set. Mwe twabeera mu struggle oba tuli mu struggle. Munoonya kasimbi. Fe tunoonya mirembe. Mwe mubeerera mu struggle nga munoonya sente. Tuno onyaba gule guanga habana bade kumasomiru kubanga habana bono unisi. Mwe mwela interview nga musababu sente. Obusende wafukiro obusende. Tuno onyabu cha business zawa tuwezi damone zigubwa. Kubanga wagenda kutuavu waza. Atenga nama zimane kadi ya moto keo joina. Tujirina kadi ya moto katowa njeri wabula gula vila wangufunga moto. Furu figa kwa kumanyoko. Bwa watu onzi jebuka mwako. Furu figa.
Boba tuwanzi njemu kamwake yoge ndo yoge na musimanyambu esike mbuga ya antwala. Nje, I want that video. Njagano unakwe na genda yu. Chishite mubijayu. Furu figa kukuma nyoko. Nja kukukuma. And I'm warning you for the last time. Furu figa. Boda moku ngama. Antikaduke chintuwe chama zimazete. Chindarula. Wallahi billahi tallahi. Ngawe bacha womwana omusilamu mu government eno. Ngabuli chibi bachiteka ku mwana omusilamu. Ndaira furu figanja. Bwoba tolekedda okunjogera continent wala cent. Nja kubaza nnyina omusajja akola. Omusajja owanga ali bwerwa ankolerera. Nange antikaduka from day one ndi mukazi mukozi. Furu figa watu leke dao kunjo kena kogwe kuma nyako. Ndaida wallahi billahi tallahi. Ngenda kukuyiganze kenyini nja kuswanyura. Uyugo kwa gala baganda banole kena kukulie mkwi. Ndoza mubi uli debi antikaduka. Sebiba anga kovi yangu ebi antikaduka. Jerufu dekao, yabade atwala ganya mwana mwala enjo owarasa. Na ye, katina ye bintu bila ikanga bimu chukide muko. Na ye, wali wana maulire gebampa de. Ndi wali wabulogaz association yegenda maso. Bulogaz association yeno, mbo yegenda kusisinka nako omukuru. Emu nyonyole muko, kufuzi uva buloga weva itamu. Eyo bulogaz association sijirimu. Aa, sisovula kujiba amu. Na ye, nchano nya ndave, chichidale chitufu, waliwa manya givampa dewano, ama kulu no dala, mubi ndu binebia onu laini. Na ye, kastota niko kuhulira, bagamba, wali omuka te wavula muliro. Siga amanti Bloggers Association imbi, na enze nasoma kwa maulire, irani nakubawa maulire. Sifude yoku saidije gavude, tasitaga wa maulire genjo kubawa. Kubanga at the end of the day, binebi ntute tubye kolera, tubye kolera mwabalabi. Ato mwabalabi ya salawo na agama, haka data kange, kakateke kuda final channel, kagende rao, kampagireza nero. So, sinza kwefu ulamugezi, kunyonyola vizu vya wabuloga. Olutao nunu wabuloga, wala vikatirubiru wangu. Ulabangalu wabuloga vipanonya, uruo kukola, bani wano walumbu yebani anyabu. Utani kukulida nti waliwa bloga yevanoonya. Vonte gira. Kendo kukulida waliwe chintuwe chijache waita Bloggers Association. Te waliwo association neze mchisera chino ngiri na makuru. Kuba kulia kwerere. Noza chino che waita okulia munsi yorukwe. Association niyo na eja mchisera chino. Evera ya kulia. Nchari na chendia. Nchari na chendia wa bloga wasi gadewe. Mba mugenda. Bagaliza bisima mugende mukole ogwo kulya naye mumanye lina betwala babagenda agenda aba big fish ba ni naye otandika okulira oluvuvu molutono tono teruba lulonji teruba lulonji bulogo lina buzibuchi mpozi nga mugenda kutesa kuzako Facebook naye buloga internet wevako. Noteka ye bintu yone bidabwa. Atovo cha ya galachi. Oya galaba kuyambe batia bakuweyo data bakolechi. Omulimu gwa maulire teguja kubagwa kutembe ya nyowe guti wana. Amaulire tegaina kubana ludda. Amaulire gaba maulire. Sitoe vera ojo vota ambula na yo. Nebye ndani soku ulira. Sibiro unji na ye. Mujia kubavu unji. Antikaduka tukwagaliza visima vire. Full figure. Abadde ubi nyo wakadaa mawe mabegako. Na ye katindoza antikaduka ya abayimiriddemu ya gendo kubata asako kungumi. Olunakulu ancha. Encha tugenda kera ne simpo ke kugenda ku ministry. Ministry mbwe ite full figure. Oba antikaduka osobola okuyi ya buotambula no jano omusanga awo. Nandi ya gado kulaba kulutalo luno. Nandi ya gade nyo kulaba kulutalo luno. Lugwera wa. Lugwera wa olutalo luno. Anyway, sija suka wano ndozo unako walero. Unako walero nyinzo vuta suka wano.
Wanga. Maybe a jira. Baba. Ibi. Wama wade moria meri. Anko ya katengo. Ninga mwiji. Akatengo nga kankubye mangu nyo. Ii. Anko ya katengo sebo. Ninyamba abantu bange bali ludda wa sitole ki. Tongera kujukiza anta maulire gano gakutusi wako Dreamline Pictures 256 bakafuluwo kube ebifaanani ebyomulembe. Dreamline Pictures. Inamba jola bawo wansi. Gwe gyobogenda no bakona ko no bagamba nzi nabawulide ku da final chano. Ndimo mukube ebifaananyi ebiriko ebyomulembe. Ebifaananyi nga bifaananyi se byefaananyiriza. Ii, ne video ez'emikolo nga dala video za mikolo. Sizi efaananyiriza mikolo. Neneyongero kujukiza na bagamba time eno ewa senyigo mukambwe na jibagamba nti banayi. Senyigo mukambwe jali. Senyigo mukambwe jali yambala masikiyo. Yambalira dala masikiyo. Ekubereko esawa zonna zobera n'abantu. Obo yagala okubera kongo sempewe ya bulijjo. Tambula ogende muti otuleyo. Okulina n'omuntu olina n'omuti. Omuntu ayinza okulekera kasenyiga akakambwe n'olyoka okawulira. Buzanzi. Nakawulira muganda wange katabu kaluma. Kaluma, kaluma, kaluma. Tebakulimba era tebakubuzaabuza. Kalumira ddala. Anti Kaduuka era alabudde ne Junior. Namugamba eno era city warning. Eziddako za bakuba. Entalo nazo we zikuyitirirako. Tebiba birungi. Simanyi Anti Kaduuka osobola okukwata Lutalo process by process. Olutalo n'olukwata process by process. Kubanga. Obeera ogenda beera mu Lutalo. Boat. Kiyinza obutaba kyangu. Anyway, this is the final channel of being there, no? I'm out.